Okay, twaba gambia okufuna sente online tuso okozesa systems apps systems za mirundi etano. Nemba gamba tugenda nyo kustikinga ku system ya YouTube ne ya TikTok. Kati tutandiswa lessons zaffe. Wabula nkujukiza nga mukaga tugenda soka tu breaking mu kokos ngenda soka nzile ku kusomero. System wa soka tso okozesa YouTube. YouTube. Kati YouTube esasula di. Ere esasula etya. YouTube esasula buli agula wa account. Bobera munsi nga America, ensinga India, ensinga China, ensinga Russia, bogula wa account bakuwa ya kasent. Just kugula wa account bakusasula. Bakuwa ya kasent. Kakuyambe kotambuza account, okutoka otuka ku monetization program. Habari munsinga Uganda, nga Kenya, ezobwezi tiyo ezafe. Simu Afrika mwanda na ezafe kari nga habari wansi. Tusasulwa, na hii tusasulwa di, era meka. Katusonga kumwendo gwa sente. YouTube omuntu gwe singu sasula sente entono, emusasula dola chikumi. Gwe singu sasula entono. Katubotu balaba lamu dola chikumi muze Uganda. Aizu zaba lamu nga ziringa mmetualo. Asatu mumu nana. Kati. Emitwalo asatu mumu nana. YouTube ezikusa sulapuli mwezi. Jukira business ya YouTube si ya kufira kwa katingabu nkola video da chike satu. Video da chika mukaga. Gweno ja uploadinga yunu da kubibyo. Kuwela ngofune mitwalo asatu mumu nana ezo kwa hiliru. Obo uliwala. Tuzifuna tutia ze video ze tugeno kunda mukola. Tia nkusaba chimu. Subscribing ya kwa YouTube channel ya fe. Omupia. Omukadde tukusaba ku likinga na kusharinga ku mikwano gyo najyo giyige butali tukola sente. Wabula tovaawo zo sente zijja following episode zizino. Bwazina avaawo nga toyize bakola sente. Noonya. Nenga kye kitufu buli omu agenda kukola sente. Kitugenda soko okukolera how tukuriatinga tucha YouTube channel. Kye tugenda okukola mu video eddako. Mwabale kulaba.